nyini ddala nkwaniriza gwe yakatwegatako buli lunaku olwokuna kasita ziwera ssaawa ate zino zenyini 2:30 tuba tuyingiddewo n'akanyumiro kaffe ensonga mu ggwanga. Mukwano gwange nkuleetera abakulembeze okuva mu bifo ebitali bimu na bimu okusobola okuba nga tutwogera ku nsonga ezo ezibeerawo mu kiseera ekyo. N'olwaleero tutuuse nga bwe nzize mbagamba kuva olunaku olwajjo tujja kubeera n'abakulembeze ab'ekibuga Kampala okuva mu bibiina by'obufuzi ebyetali bimu na bimu tube nga ate twongera okunnyonnyoka ensonga. Oluusi tubagamba ebintu naye tetuba na kigambo kyenkomeredde nga kyetaaga oyo yennyini gwe kikwatako okuba nga ate akikutegeeza. Olwaleero neesiimye okuba nga ate nina abakulembeze chairman wa DP tanaba kuba nga ate atuuka naddala w'e Kampala naye essaawa yonna ajja kuba nga ate atuuka. Naye neesiimye okuba nga ate nina omukulembeze ate mu kibiina kiri ekya NUP ate nga yaliko era omukulembeze mu DP tujja kuba ate byonna tubitegeera olunaku olwaleero. Ssebo nsanyusa okulaba. Nange nsanyusa okulaba. Wasuze otya mukama wange? Nasuze bulungi era mbalamusiza mwena abatuwuliriza abatulaba era mwebale kutukyaza era mwebale kuwagira Fresh TV amaloboozi gano bwe gatabaawo tusobola kufuna kutangaazibwa na kutereeza ebyo tebiteredde tubebaliza ddala omulimu gwe mukola. Amanya n'eddoboozi Semugoma Hamdan Kigozi nga nze coordinator wa People Power mu Kampala Metropolitan antwala Kampala Mukono ne Wakiso era nga nze coordinator wa NUP National Unity Platform era nga antwala Kampala Mukono ne Wakiso. Nsanyuse nnyo neyanziza nnyo okututyazaako wano ku Fresh TV. Era oli mukulembeze w'abasuubuzi mu kibuga Kampala era nga ndi mukulembeze w'abasuubuzi mu kibuga nga nze ntwalira ddala abasuubuzi abasuubula ebyuma mu bikalimagezi mu ggwanga lyonna neyanziza nnyo. Kale mukwano gwange omulungi of course chairman wa DP e Kampala amaze kuba nga ate naye atuuka mutukirize tumulemu katono nnyo ate tujja kuba nga ate naye tukomawo naye bulungi nnyo. Fresh TV, new life. Fresh TV onkumira kaka mwenyu mwenyu, aka mwenyu mwenyu onkumira kaka mwenyu mwenyu. Bambi Fresh TV onkumira kaka mwenyu mwenyu, aka mwenyu mwenyu onkumira kaka mwenyu mwenyu. Ngera nakaseko kumatama programu zisayo zinyumira. Yoba wazisenge kotya buli chenda banda bachicha choka Fresh TV onkumira kaka mwenyu mwenyu teka laba aka mwenyu mwenyu nyumirwa oya kaka mwenyu mwenyu zenange chenda Fresh TV onkumira kaka mwenyu mwenyu teka laba aka mwenyu mwenyu nyumirwa oya kaka mwenyu mwenyu zenange chenda ba. Fresh TV is regulated by Uganda Communications Commission. Fresh TV, new life. Mukwano gwange omulungi ekyekomide ku Fresh TV era nkusiima naddala gwe atulabira mu bitundu ebitali bimu na bimu abali mu Kampala ne wabweru wa Kampala mwebale abali ku social media osobola okulikinga page yaffe Fresh TV Uganda oba genda subscribing ku YouTube ku Fresh TV Uganda ojja kuba nga totufuna bulungi nnyo. Nkwebaziza weebale nnyo weebalire ddala nga bwe mbategeezezza tuyina chairman ow'ekibiina kya Democratic Party naddala ng'atwala ekitundu ekya Kampala. Ssebo nsanyusa okulaba. Kale sebo. Wasuze ote sebo? Nasuze bulungi. Wasuze ote mwana. Nasuze bulungi ddala. Buza ku Maro Fresh TV oba buli n'amanya g'amatuufu. Abalabi ba Fresh TV mbalamusiza nnyo
nsanyuse nnyo okubeera ku mpewo za Fresh TV. Nze Nambale Sharif Sentongo, chairman wa Democratic Party wa Kampala, omujja omulonde. Okay. Esebo nsanyuse nnyo okusinkana muganda wange Semugoma, okubeera nga tuzze okubaganya ebirowoozo ku mbeera y'ebyobufuzi eriwo mu ggwanga. Okay. Nsanyuse okulaba. Esebo. Okay, tubadde kyaliko mukulu Semugoma, ekisookera ddala waliwo ebibuuzo bingi. Tugambye oli coordinator wa People Power. DP wagivaamu ddi? Ekisookera ddala okimanyi nti kakati akaseera ke tulimu kakayisa nnyo. Bwe giba mipiira kakati ke kaseera abazanyi we bakyukira okuva mu ttiimu eziserebye ezidda mu irregular ogera mu ttiimu kati eziteeba empanguzi. So mukimanyi bulungi nnyo ensonga tujja zoogerako gye bujja ezibadde mu Democratic Party. Mbadde mu Democratic Party ebbanga lyange lyonna era mu bukulembeze obuwedde nze mbadde omwogezi wa Democratic Party mu Kampala district. Naye ensonga nnyingi bwe naba nfunye omukisa njazirambulula lwaki tukyusiza okuva mu Democratic Party okudda mu NUP. Lwaki abantu bangi era ebikungo ne mu bibingi abantu bavaayo okuva mu Democratic Party ogenda mu NUP. Soko tuwe enjawulo ya NUP ne People Power kubanga gye twatandikira People Power yomwa nga mutuyita muyita buli omu, muyita abakulu aba DP, muyita buli omu gamugamba mujje mu kisinde kino atulire to making sure tukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino kyali ekigendererwa ekyasookera ddala gye bigweredde ate nga mutugamba nti either be NUP oba obeera ekibiina ekirala nga kirabika nti okufuna endorsement ya People Power oteekwa kubeera mu NUP. Kituufu ekisookera ddala neeyanziza nyongeza okwebaza Fresh TV okutuwa omukisa guno. Kuba buli omutuwa omukisa guno twongera okulambika n'okuddaabulula n'okwawula n'okuteekawo enjawulo. Ekisookera ddala People Power kisinde. People Power si kibiina kya byabufuzi. Kisinde ekikkiririza mu nkyukakyuka. Kisinde ekyegattiramu abo bonna omuzungu bayita abali oppressed, abanyigirizibwa. Abantu abali mu mbeera ekola ki enyigirizibwa kyekisinde kya People Power. Mwegattiramu abantu ab'enzikiriza ez'enjawulo, ab'amawanga ag'enjawulo, ab'ebibiina eby'enjawulo, bonna beegattira mu kisinde People Power Alliance. Abantu bonna nga bava mu bibiina eby'enjawulo, oba oli wa DP, oba oli wa FDC, oba oli wa NRM, naye nga oli mu abo abanyigirizibwa abalowooza nti tulina okuleeta enkyukakyuka mu ggwanga lyaffe ye People Power. Okay. Then no kibiina kya byabufuzi. Kibiina kya byabufuzi nga bw'olaba ebibiina ebirala naye nga nakyo kyegattira mu kisinde kya People Power. Okay. So omuntu osobola okuba nga oli wa People Power naye nga ate toli wa NUP. Kisoboka bulungi nnyo ng'ova mu kibiina ekirala. So ensonga ajja kwongera ogiddaabulula nti NUP etuyambirawa ne People Power etuyambirawa. People Power ejja kujja senga tuba tuli mu mukago. Okay. Kubanga tusuubirayo ebibiina byonna okujja okwegatta mukago kuba president okuwagira Robert Kyagulanyi Ssentamu kuba president. Senga tuba twegattidde awo tugenda kwegattira mu People Power Alliance. Okay. Bwe tuba tetwegasse tuba mu kibiina kyaffe ekya NUP. Gye buvuddeko nakyaza munnamateeka omukulu Anthony Wameri wano ne twogera ku nsonga zino neemubuuza watya oyagala kwesimbawo Kampala Central nga chairman S3 singa oli wa kibiina kya NUP singa tukeera ku makya ne wavaayo omuntu omulala nga wa kibiina kya FDC n'agenda mu People Power n'asaba endorsement okubanga People Power emuwagira. People Power esobola okuwagira omuntu nga wa NUP nga wa FDC naye nga mwesimbyeko wa NUP kisoboka. Njagala okitangaaza bulungi n'ensonga eyo. Okwegatta ekisookera ddala kuva ku bwa president. Temusobola gamba nti twegasse Kwero C1, twegasse ku bwa meya bwa Kampala Central Semugoma wajja ng'ate bwa president temukoze eki. Tusuubira nti tulina enzikiriza nti eggwanga lyonna nga bwe twogera kati ffenna tukkiriza nti teri mulala ffenna twakkiririza wamu ne tusalawo nti ku bwa president
teri mulala agenda kubeera president wa 10 kujjako Robert Kyagulanyi Ssentamu. Senga ebibiina byonna bijja ne twegattira mu kisinde kya People Power kuba president. Mwasalawo mwe kwegatta ne mukola ne mulondawo ne mukkiriza nti Robert teri mulala alina okujja. Temulaba nti muwadde ebibiina birala mukisa. Temubawadde mukisa nabo okuleeta endowooza eno. Amaanyi gali mu bantu ekisookera ddala. Ekintu kino kisi kyakatandika kize kibeerawo. Abaganda baffe abaddipi tubadde nabo ebbanga ddene nga tuli mu tubadde tujje tukola tubadde twegatta nabo mu byobufuzi ebyenjawulo nga ne president waffe Norbert Mao waali ne tukkiriziganya naye waali nti president yaddako bwe tugenda okuwagira ye Robert Ssentamu. Tubadde ne mukulu Besigye nga yagamba nti nze ebyokulonda si byendimu nze paati yange ya defiance mumpagire wano nange ndibawagira wali so bonna conclusively bakkiriza nti asobola okuwangula president Museveni ye Robert Kyagulanyi ekyo kiri mu mateeka oba so nganzira ku nsonga tetubaddeko nti senga tunaaba twegattidde mu kago ogwa People Power Alliance DP oba FDC nereeta omuntu mu kago gwa People Power Alliance ku kifo kyenjagala ekya meya wa Kampala Central Division omukago ne gutuula ne gusengejja ne gulaba ebisaanyizo nga nze wanuupu sinze nsinga kubali era omukago gujja genda ne candidate anaaba asinze mu kaseera kale tweyanzege tujja kuba tukweyongeza nga tulira chairman wa DP mu Kampala kisooka ogenda tubuulira DP yesinza okukosebwa naddala mu bino byonna ebigenda mu maaso bw'otunuulira abakulembeze bonna Basemugoma abali eri ogenda okulanga bonna bavudde ewammwe FDC ennaku ezo yasobola okubanga ate wandisa memba omupya Saalongo Erias Lukwago olulimi w'ekibuga Kampala naye nga yali wammwe kiki ekiri mu DP ebizibu bino byonna bivaawa kyekidusa Basemugoma then bwe tunaamaliriza era tukwatire ddala ku nsonga eyo eya Alliance mwakkiriza ne mugamba nti Robert Kyagulanyi yabatukwatira ebendera yabagenda oba okusooka njagala kuwakanya nnyo ne se kuwakanya muganda wange Semugoma omanyi omuntu asobola okubeera ayoza engoye nga mwozi mulungi nnyo n'amala n'ayanika mu ttaka mu ebyo byayozezza Semugoma akkiriziganya nange nti Democratic Party ng'ekibiina kikoze omulimu mukulu nnyo okuzimba muganda wange Ssentamu Kyagulanyi era n'okumutuusa awo waali okimanyi bulungi nti omwaka oguwedde ne guli twamala obudde buwanvu nga Democratic Party ekutte Robert Kyagulanyi emulera mu kisinde kye twatuuma DP Reunion nga tugezaako okulaba nga tumukukusa okumuyisa mu muyaga gwe yali tomedde oba oliawo ebyobufuzi obimanyi twayingira mu multi-party dispensation nga bannaffe abasinga obungi tebeeteeseteese kutambulira mu mbeera eyo naye bwe twakwata Kyagulanyi tumuyisizza mu mitendera gyonna nga Democratic Party era nga DP yenjegoyego y'okutandiikiriza okuleeta Kyagulanyi kuba president si bano abantu kinoomu nga bw'olaba mukulu Semugoma Democratic Party yakwatanga ssente empitirivu n'etegeka reunions ezalinga wakati we miliyoni 7 ku 10 buli reunion gye wakolanga ki gye walabanga nga tugezaako okusika baganda baffe bonna abazze nga beekutula ku kibiina nga bw'olaba bamabikke bamukaaku ba bedibwanika ekyo kyonna gyalinga mirandira gya Democratic Party naye gye bagendanga ne bateekateekwa ebibiina byabwe ebyenjawulo nga baagala kulaba nga bazimba obukulembeze obubatwala mu buyinza ne bekkirizisa nti ekibiina kyokka kyosobola okuyitamu ekirina emirandira ekirina foundation ye Democratic Party tuzimbye DP ne Kyagulanyi nga mwana oba muzzukulu wa Democratic Party gwe twagala okutuusa ku ntebe yaki y'obukulembeze omanyi njagala tukkanye nti omuntu osobola okubeera n'obutakkaanya n'omuntu omu naye toteeka butakkaanya ku institution yonna ng'ekiki bwe mba nina obutakkaanya naawe ng'omuntu ne mubuteeka ku DP ffe twesanze wano ne mukulu Semugoma tetwekutte malaka kwetta naye tosobola kuddira mwana azaaliddwa mu maka n'ogamba nti olw'okubanga maama wange alina amalibu oba muzibe oba ayina endalika mutemeko omutwe mukole ki mutte bino bye tugamba abantu nti kino kye mulaba olwaleero mu Uganda
sigwe mulundi ogusoose twali tukirabyeko n'ekiseera kabaka yekka we yeegattira ne UPC bakube Democratic Party omuyaga gwasingako ne wano bannaffe abamu nga babbeeni ne batuuka n'okufa tetunnalaba muntu afa lwakwagala nkyukakyuka ya ggwanga nze sirabangako kibiina kya byabufuzi nga kikuŋŋaanya abantu 2,000 naye ng'ebitundu 95 buli gwolaba leero yenna candidate bannaffe bw'obatunulira ba people power weebuuza omulamwa gwe balina bonna buli we bali ego okufuuka ba candidate mu bifo ebyobukola ebyoki badde sawa tusoke tuddeyo wali kiki ekireetera bassemugooma bano okudduka mu kibiina kya Democratic Party ekisooka kwagala bifo bya bukulembeze opportunism okweyagaliza DP eyina process eya democracy muyo bwe tuteekateeka okulonda obukulembeze bwa Democratic Party muba muteekateeka ngeri gye munaalondamu bakulembeze bagenda kukwata bendera yaki ya Democratic Party nyina kye ngenze nzuula mu bakwano bange abasinga obungi ebitundu 85 ku buli 100 abeegase ku people power tebakkiririza mu demokrasi wa kibiina emyaka 5 bwe babeera nga balina akafu ke balina ak'ebyobufuzi bamala emyaka eki nga balwanagana na kibiina basamugoba bagamba nti demokrasi alabika takyaliyo mu DP naye ki omanyi bagamba eryokanga neetonya ne tulaba ensisira bwe zenkanye ki olwaleero bakoze ekibiina kye bayita NAP tubayozaayoza olwekyo naye naye waliyo demokrasiya mu kibiina era buli kifo oba oliawo ndooza Ssemugooma yekka yalina omukisa simanyi ddogoli yakozesezza ekifo kye kyesita nalabako agenda vuganya mu Kampala mu NAP naye buli kifo kyonna kiriko ababaka abasukka mu bana buli omu akoze ekyetaagisa okulaga nti muwagizi wa people power era agwanira okubeera ki flag bearer ntunula ewaffe mu Kawempe gye nfubutuka waliyo ababaka abasukka 8 bonna ba people power waliyo mukwano gwange Kidandala waliyo Latifu waliyo Segirinya balinga 8 ne botamanyi naye nga bonna beetaaga kubeera ba flag bearer baki ekyo lwaza si kirungi ekibiina ekipya nga NUP of course ekirina ba candidates 8 ng'ate waliwo ebibiina nga Democratic Party n'ebibiina ebirala ng'oyinza okwesanga ku bifo ebimu nga tebalina candidate kakati osobola okulaba empologoma ng'edduka mu luyiira n'obuuza kamugiddukira ki ekibadde kibadduse eno waliwo omukwano gwe natunuulira ku TV ng'agamba awonye okubeera mulekwa wa bubiina naye ng'ate ndaba ayanirizira kuyingira kiki kibiina n'olwaleero atudde ku maggwa gakugamba ono yakwata ono takola ki takwata twebuuza are they ready okukkiriza nti ekibiina kinaatambula n'omuntu omu oba tebakola ki tebakkirize nabwe kityo nze njagala nnyo okulabula baganda bange ba Ssemugooma ne ttiimu ffe nga Democratic Party tuzimbye bakulembeze tetuzimbye bawagizi abakulembeze abalungi beba abakkiririza mu institution y'ekibiina era nabo gye bazimba okuzimba ki ekibiina kyabwe ffe people power kyekimu ku kintu buli kibiina kye kibadde kikkiririzaamu nga tugamba bwe tugenda mu people power alliance tugenda ku frontinga candidate ya muntu ki omu kuva waggulu okukka waki wansi era nga Ssemugooma akimanyi bulungi nti institution ya DP ebadde factor nene mu kuteekateeka ensonga eyo gye baatuulira ne basalawo bajje ne ambuleera emu eyaabwe nga bakuba buli kibiina kubanga nze nkirozezaako mu Kampala nga chairman wa DP e Kampala era senga sibadde w'amaanyi nnyo oba oliawo ekibiina tekyali badde na bacandidates naye njagala okutegeeza eggwanga buli kifo kyonna kitaddeko ki candidate owa Democratic Party bo kye baalowooza nti bwe bakola ekintu ekyo mu kiseera bwe kiti DP egenda kuba ewedde mu Kampala kyewuunyisa nga buli kifo kyonna okuva ku Lord Mayor tulina candidate agenda okukwata omumuli gwa Democratic Party kyannaku nnyo nti mu kiseera nga kino we tugenda Mwami Museveni kyayogera nti mu Bayibuli 20 tetujja kuba n'opposition ndabanga ekitandise okulabika tutya nti kaakati opposition atuula mu kasaka okufumbira opposition takyali kwoli
omulamwa gw'okulwana ne Mwami Museveni twaguvuddeko dda. Okay. Nze natuuse ne mbuuza kiki baganda baffe bano kye bagenderera. Kubanga mother party ekkuzizza n'ekulera okwagala ogitemeko omutwe nga togisanyalaza. Okay. N'olwekyo mukisa mulungi nti Democratic Party eteekateeka variety teteekateeka muntu ki omu tusubstitute nze buli we balowooza nti bagenda kutubba. Okay. Ekibuuzo mukyali mu people power bemba temuli mu kiki bajje mu people power. Of course FDP tuli ba people power kubanga people power maanyi gabaki g'abantu naye nga tetuli ba people power stroke nap tuli ba DP stroke people ki People power kyetwazimba ng'omulamwa gwa kuzimba candidate y'omuntu omu ku buli kiki. Nalabye President General ng'agamba alinga abagamba nti ayakati ebya people power ndi people power stroke DP tebikyakola. Saagala kuwandula president wange bigambo mukamwa. Base mugomba bano bakoze ekintu kinene nnyo okukisaasaanya mu Kampala nga bateekawo ekifaananyi ekiraga nti president w'ekibiina ekya DP asembayo kubeera omubi. Naye obulungi bwe tebabwogeddeeko. Tebogedde ku biki Norbert Mao byakoledde Kyagulanyi kumutuusawo wakola ki wali. Omanyi omuntu ne bw'abanga mubi tasobola kuba mubi ku 10 ku kiki ku 10. Nze Nambaale olwaleero nsobola okubeera omubi ennyo eri abo abansize ekifaananyi ekyo. Naye nga Ssemugoma bw'anaakuzza emabega ajja kubulira obulungi bwani bwa Nambaale. President Norbert Mao abadde kiriya ne bwe yali ayozayoza yabagamba ssemateeka wa Democratic Party buli wolondebwanga president general obeera flag bearer w'ekibiina ku presidential. Okay. Naye essaawa zino kyamukisa mulungi bamwami Ssemugoma bakoze ekibiina ekya NAP. Tugenda kutuula under the People Power Alliance tusalewo candidate ki omu gwe tuleeta. Kyannaku Ssemugoma njagala ddeyo alabule baganda be batambula nabo. Bo eva baagala kulwanagana na kibiina kya DP bwe bakola alliance nawulira nti babakwata offside. Bwe bakola ekibiina bangi nnyo babadde mu people power naye nga baliyo nga people power nga bakyali bakyali babibiina byabwe ba DP n'ebibiina ebirala. Omusajja yakeera ku makya n'alangirira ekibiina yabakwata offside nga tebaagala abamu kugenda mu NAP kuva mu Democratic ki kati bakyali awo era bali mu matiga badduka misinde kutuula kugamba fenga aba DP bloko tugambye tuwagira Kyagulanyi. DP bloko kyeki tuli fena tugamba mwali badde mumanya kyakkola mu kiseera ekituufu ne mutaddamu kukola nsobi yakumeka yakubiri. Buganda tukimanyi bulungi nti fenna twakkaanya tujja kuwagira Kyagulanyi ng'omuntu si bwe kiri so singa ekibiina tugambe nti Kyagulanyi agenda kututwala mu kibiina ekiki kyakoze kyakoze fenga DP tukkiriza nti Kyagulanyi gwe tugenda okufrontinga nga presidential ki candidate. So si no ne bakandidates bayo ne bakandidates baki. Okay. Mukulu Ssemugoma chairman agambye ekibatwala kweyagaliza bifo eno mu DP democracy temujagala eyokuyitamu kubanga ate mufuna ebendera n'obukulembeze temubyagala. Mwalowooza nti eri bijja kubeera bya wawa buli alina akakofiira buli alina langi emyufu genda ebimyufu n'ebirala kituufu ekyo. Toyanziza ekisookera ddala asize okwambala ovulo muganda we Nakabaale Nambaale nkwaniriza ekisookera ddala DP tetugivuma ate tujagala nnyo kubanga etumekinze naye tetusobola kulemwa kwogera wali kusoomoozebwa. Ekisookera ddala DP mwabasigaddeyo mulina bye mulina okutunuulira. Tekitandikidde ku Nuupu. DP FDC bwejja oba reform agenda bwejja era nayo yajjirira mu kusaagirira okumaliriza ngetutaba abantu ba DP bangi n'ebifo ebironde bingi nga DP eyali opposition party nga bagisetudde nedda mu kifo ekyokusatu. Ekibiina ky'ebyobufuzi wabaawo ensonga ekizikozesa ekikozesa ekibiina ky'ebyobufuzi kutwala buki bukulembeze.
obukulembeze mwagala bwa opposition leader mwagala bwalu no tesibwe tulwanira fe kati wetwogeranga no obukulembeze bwa opposition tubuyina kati twagala bwa ggwanga olwaleero no yeri waggulu ku opposition waliwo opposition party ndala kati bano bagala waliwo okay yes mufuna muti obukulembeze bwa opposition mwina ababaka mu parliament wetwogerera kati mu bantu kiri mu glass kiri mu lwatu buli muntu akiraba nti no ngekulembeddwa president Robert Kyagulanyi Ssentamu opposition ekyo kyawedde tuyingire ekyo tukimaze kati twagala bwa ggwanga ffe tetwagala kino opposition twagala bwaki bwa ggwanga opposition mutukiina already ate tunakirwanira tyala tukiina ekirabira mu bikola so kyenjagala okutangaza nti Democratic Party erina byerina okutunuulira okusomoozebwa lwaki abantu baayo bonna baddukayo nga tunatunulira katandikire wano mbuze Ssemugoma DP kyeki kubanga bwoba ngamba nti lwaki abantu baddukayo nga ndowooza nti Ssemugoma gwe Segona n'abalala mwabateekeddwa okuba nga temumakinga Democratic Party bw'ongamba nti DP etuule ndaba nga mmwe abafeirinze okuzimba n'okutereeza Democratic Party kifo ky'okutereeza ate muddukayo buddusi ekibiina ekibaleze mu bulamu bwo ogambye nti mbadde mu kibiina kimu kyokka ekya DP lwaki mudduka okusomoozebwa okuli mu kibiina bw'onoofuna okusomoozebwa mu noopu naye ojja kuddukayo ekisookera ddala lwaki buli kiremye eggwanga kino tukivumirira era tukiteeka ku President Museveni kubanga yaba akulembedde ekintu ekyo buli kintu kinenyezebwa kwoyo omukulembeze ow'okuntiko kubanga constitution y'ekibiina kya Democratic Party kirambika obuyinza president biki byasobola okukola nze Ssemugoma mbadde mwogezi waliwo nga ne bwenkeera ku makya n'enzuuka ekiro ne ku makya nga ngenda kuteekateeka DP nga nyina bisobola kukyusa nga biteeka kuva ku ntikko so President Mao n'obukulembeze bwe obw'okuntiko kubanga ebintu bino mu foras zino eza wansi mu regions tuzze tubyogerako ensonga olwaleero ezitabula Democratic Party ezisembyeyo abantu bazogeddeko ez'okujjuza ebifo tukimanyi bulungi nnyo nti eyali Secretary General waffe Nsubuga Katonda yamugjawo eyali Treasurer Kikungwe Katonda yamugjawo eyali owabakyamyuko owabakyala Katonda yamugjawo eyali Kezaala eyali chairman Katonda bamutwala tuze tugamba President Norbert Mao nti ebifo bikole ki bijjuzibwe mukirabye abantu bakoze ekisoboka nga tulaba nti ye fola gy'osobola okuyitamu tewali nsonga lwaki ekibiina nga kirina abantu ng'abo bonna b'omenye nti ebifo ebyo bisigala nga bikalu ne bitabaamu buweereza Norbert Mao yagaana so nga nzira ku nsonga nti ensonga ng'ezo zireeta okusoomoozebwa kubanga abantu ekibatwala mu bibiina ebyo abamu waliwo abantu abanyumira okubeera mu opposition nga ye bw'abeera President General bw'abeeranga Muganda Nakabale chairman wa Kampala district ng'ekiki kikoze eki nga kimumala waliwo abalowooza nti tulina okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lino nga tulowooza nti President Museveni kyekizibu kyaki ky'eggwanga naye saa zino tuba twetaaga ekibiina ky'ebyobufuzi bwe tulowooza nti tukyuse lwaki tukola ekibiina ky'ebyobufuzi ng'olwedde bye tuyinawo olwedde weebiri tuyina DP tuyina FDC tuyina ebibiina ebiriwo lwaki tutunuulira okuzimba ate ekibiina ekipya kuba tumanyi prosesi y'okuzimba ekibiina nti nayo si nyangu kati tageti yonna ndaba ng'abagijje ku kigendererwa ekyobukulembeze bw'eggwanga tutunuulidde kati ate okuzimba political party ddala mu kuvuganya kuno kwe tulimu mulimu okusomoozebwa kungi ensonga emu nti lwaki NUP weeri nti kakati waliwo amateeka agamu agafuga ebyokulonda waliwo activities ezimu nga tosobola zikola senga tobeera kibiina kya byabufuzi waliwo lweyagala okuŋŋaana ng'etteeka likola ki kikulemesa so ensonga ezimu ezikuŋŋaanidde mu NUP era zisobola okutambuza people power n'ebigendererwa bya people power tubadde ebbanga lyonna ndowooza tomuwakanyiza omukulu ng'agamba nti DP erenze Kyagulanyi DP nabo baakaanya ne bagamba tuwagire Kyagulanyi mu kalulu akaddako kiki ekibalobedde okubeera under DP ne muwagirya Kyagulanyi ewammwe ekirobedde
Kyagulanyi okujja mu DP bwe mba mugamba nti waliwo amateeka kubanga ekibakozesa ekibiina ky'ebyobufuzi nsonga ntono ze mugambye nti amunanga waliwo amateeka agamu ag'ebyokulonda geetaaga nga ensonga emu nyingi nnyo naye emu ku ezo nti naye coverage ebaawo ekisookera ddala nga bwenkuga nti mu Democratic Party mulimu okusoomozebwa kungi njagala kino nkitereeze era clarifying nti omusajja gwe tuvuganya President Museveni afugira gyali n'afugirako oluusi ne mu opposition afugira nakyemalira omuntu bw'awangala mu buyinza takozesa institution eyo yokka gyalimu yensonga lwaki olaba President Museveni waliwo lwaleeta ababaka ababe aba independent nga waliwo NRM flag bearer ate n'aleeta n'owa independent nga waliwo NRM wa flag bearer ate n'ajjako ne mu opposition so DP ino okusomozebwa kungi nga muganda Nakabaale bw'agambye tugenze mu reunion ne musajja muganda terezi lijja lya nambale lintabula sorry ekisookera ddala nga muganda Nambale bw'agambye ffenna twatambulira mu reunion DP People Power omukulu Robert Kyagulanyi ng'era ffenna twogera ensonga ze zimu nga DP block mweri DP mweri ne People Power ne tumuvinga twatambula mu bifo ebiwerako mu ggwanga nga tuli ttiimu ki kyekyaleeta ttiimu eyo okwawuka twasemba okuba ejjinja ye reunion mukulu Nambala ajja kyasaatinga omukulu president yaliyo Norbert Mao lwaki reunion tezagenda mu maaso ajja kumbulira ensonga naye nga bwe twagende Masaka ne mugiyuwa Masaka yatambula tudda n'ejjinja so waliwo ensonga nnyingi nnyo eziri mu Democratic Party ezeetaaga ezitasobola kutereezebwa kati ate nga bannayuganda omanyi problem gye tuyina ebiruma bannayuganda ebimu byawukana naffe abali mu bibiina by'obufuzi bye tulowooza naye nga bannayuganda babasuubiremu byennyini bannammwe muyina yensonga lwaki ebibiina oluusi bannayuganda babirekawo bo ne bagenda mu maaso mukulu okusomozebwa mu DP kugobye Bassemugoma kugomye Balukwago n'abalala Ssemugoma alina kyaganye okujjayo abantu interest zibafuukidde interest ez'ebyobufuzi olwaliro bw'ayogera ku reunion ekyaviirako reunion z'okugwa typically was because of interest abantu bano abasinga okubeera nga baali basipia headinze reunion baali baabula okuva mu kibiina kya DP nga bagenyi tugenda kubaanaazaako ndowooza kyogo kino ekyokubajjako ekigundi kyebweru basobole okubukala obulungi mu kibiina omuntu afubutuka gy'afubutuse nga zze ne interest zikulembeza bibye byakola ki byayagala oyogedde ku reunion y'e Masaka what happened okujiwa was because of the two people who had interest in what in Masaka oli abeera nga abadde member of parliament ebisanja ebyo ne bajja bamubbako mandate y'ekibiina ng'agimubyeko abadde bweru wa kibiina mu kitundu najja ye n'ayita mu bantu internal democracy gy'eggambye omuntu bw'afubutuka gy'afubutuse najja akwata badelegate n'abakulembeze b'ekibiina mu kitundu oli n'alaba nga takyalina maanyi mu kibiina then olwo ekibiina kiba kibi era ng'akozesa radio ne TV ng'ayimirira ng'alaga ng'ekibiina bwe kitali kirungi naye for the last 5 years bwe wali ojja okuvuganya mu kibiina DP yali nnungi era oliyo ku mandate ya kiki ya kibiina this time round bwo instigating okulaba nga ekibiina tekiri in favor of you olwo ekibiina kiba kiki kibi tewetantala gendayo then ngoda mu electorate singo osiiga ekibiina ki nze saagala kumentioninga linnya lya muntu wano naye abakoze omulimu ogwo tubakola ki tubamanyi njagala kugamba mukulu Ssemugoma nti ffe Banambale tugenda kubeerayo tukuume ekibiina kya DP bakomewa basange mugenda kugenda mutusange kubanga nze natunudde bwendi mu people power people power ekisinde kyenjagala ennyo ng'abantu abali wali mu people power manye kazimbe kafunda
bonna ba candidate ebitundu 9 ku buli ki ba candidate. What is going to happen after 1 week nga bamaze screening? Simanyi procedure kije bagenda kozesa naye nga kimmanyi obulungi nti abalonda ba candidate baliyo bana ate bonna ba nyumba ki emu oyo bwe tusimye oba oyagala toyagala genda without a mandate of other delegates. Yes, nze kyemmanyi nina kyenjagala okutegeeza eggwanga obutalimba bantu. Njagala Ssemugoma mwogere amazima. Ekibiina kya DP obubi obukibaddemu mugenda kubulabanga bukubisaamu emirundi 3 munupu. Why? Olwaleero bw'otunuulira Lubaga South nalabye mukwano gwange Mukaaku yatimbye ekipande nga ataddeko ambuleera. Tuli fena wabaddeyo Alozias wabaddeyo Nasolo nga bonna ba people power. Mukaaku y'omu ku bali mu lukiiko olusalawo. Tuli fena what is going to happen at the end of the day? Atenga ne Alozias agamba nze njiyombi power. Mukaaku mu nsi ye muntu gwemmanyi atakirizangako kufugibwa. Ye eva yagala kubeera muki mulayi ya kufuga nga yali waggulu. Bw'ataba ye ekintu kiba kibi. Bw'aba ye olwo kiba kiki kirungi. Ssemugoma tuleme kuwuddisa banna Uganda because this is the party gye muli mu kusiiga olwaleero ebitoomi enkya mugenda mala mudde muze tuzize kukola reunion kwegatta kwetonda. Okay. Mukulu Ssemugoma ku nsonga zezimu ezo. Anyway nina ekintu kya kinaalabye simanyi oba ndoza Ssemugoma ajja kunnyamba. Oluvannyuma lwa DP block okulangira nga bagenda okwagira Kyagulanyi nalabyeyo kate Kyagulanyi ng'agamba nti statement ya Kyagulanyi netegeeza ki? You either be no or you're not. You either be with us or with them. Statement eyo etegeeza. Saba kuginnyonnyola muko izo kwagitegeera tusi. Ekisookera ddala. Obanga ogimanyi. Ngenda giddamu ekisookera ddala njagala nsooke ntangaaze abatulaba bonna n'abatuwuliriza. Tetulina lutalo na DP. Weroli. Tulumanyi. Nebigenda maaso. Essimu zikubwa mpulira. Nze ndi chairman wa Kampala. Ng'omuntu akuba essimu abadde mukulembeze mu Kampala. Tokwata kadi ya DP. Esuula. Bwe mwagala oyitamu mugende ku naapu. No. Nze ndi mukulembeze wa Kampala Ssemugoma. Nkyogera kubanga nze coordinator wa people for mu Kampala Metropolitan. Ntwala Kampala mukono ne Wakiso. Ate nze coordinator wa NOP mu Kampala Metropolitan. Nkyogera okuva mu bukulembeze oba ayinza okuba abadde abiwulirira bbali. Tetulina lutalo na Democratic Party. Kyasaatinge bulungi. Tetulina lutalo na kibiina kya byabufuzi kyonna. Do you want dialogue? Njija ssebo. Tetulina lutalo na kibiina kya byabufuzi kyonna. Ffe tulambika ensonga zaffe abantu ne baba balamuzi. Mu byobufuzi mu byobufuzi ebikolwa byo byoleka kyokola ki kyoli nti ffenna eggwanga litutunulidde abantu batutunulidde batutadde ku minzaani. Ekisookera ddala DP ebaddewo era ekyaliwo lwaki eri ku defensive kubanga waliwo bye yalina okukola oba bye yalina okukola byetakoze. Waliwo answers. Abantu balina ennyonta, abantu balina obulumi, abantu balina bye beetaaga. Lwaki abantu bajja mu people power? Lwaki tugitunulira mu kijja maaso nti lwaki tugyagaliza ekibi? Because ekigendwa kya opposition parties zonna kukyusa buyinza. Tuli meant okuyambako bonna abasukkulumye bannayuganda be bafunyemu essuubi nti batwala mu buyinza. Tetwagala kigendererwa kyaki kya people power kyekigendererwa ky'ekibiina kyonna kyekyandibadde ekigendererwa kukyusa bukulembeze yensonga lwaki FDC bwe badde esoloobi abantu mu bibiina ebyenjawulo babadde bagiwagira. So tewali nsonga lwaki lwaleero nambalaga nti katulinde emyezi bajja kudda. Kitegeeza tugenda kujula opportunities bannayuganda kye baagala si kyeriko kubanga akirabyeko bwentunuulira babedi bwanika bakola ebibiina by'obufuzi ba Mukaaku era ne bamaliza nga bakomyewo badde mu bibiina. Bwe tuba tuli ku kigendererwa ky'abannayuganda kye bavuga nti ebibiina by'obufuzi abantu abamu bye balowooza bannayuganda batuli mu maaso. Bannayuganda baagala kukyusa buyinza. Ffe tukyalowooza nti nze neekuumye ntya n'ekibiina kyange kubanga nkyakoze eki nkyasajjalade. Si ye question ekyokubi kyenjagala okwogerako y'ensonga mukulu nambale gyagambye ey'abacandidates. Ekisookera ddala abantu abali mu NOP abali mu people power
abasinga 95% nga bali mu Democratic Party senga babadde bagala kufuna cards badde bazifuna okay. Ekyokulabirako nze mbadde flag bearer wa Democratic Party mukulonda okuwedde ku kifo kya member of parliament mu Kampala Central era senga mbadde njagala card eyo nze mbadde omutestes Central nze mbadde omwogezi card nandigifunye naye nalabye ng'ekikulu ku mulundi guno si kufuna ki card kuba bwe nfuna ekifo ekimu tekimala. Ekyokubiri ensonga gye njagala okwogerako omukulu Nambale gy'ayogereye ebifo ekintu ekitalina maanyi tekirwanirwa, ekintu ekitalina kigenderwa tekirwanirwa, ekintu ekitalina ssuubi ekitawa hope tebasobola kirwanira. Olwaleero bannayuganda balina essuubi mu people power stroke no. Okay. Stroke no wali ensonga. Anyway, nja kubuuza ensonga tumaliriza. Dakika zaffe ziri mu kugwayo. Ebibuuzo biri kibuuzo kimu. Obuvunaanyizibwa bwo nga coordinator wa NUP mu Kampala bwe buvunaanyizibwa bwe buliwa. Esokera coordinator wa NUP. Esokera ddala obuvunaanyizibwa bungi sobola bomala mpayunga bubiri. Naye esokera ddala kusomesa abantu ku kibiina people power yeriwa NUP yeriwa. Ekyokubiri kutegeeza abantu obuyinza kyeki. President Museveni atukuumidde ebbanga ddene emabeganga bannayuganda bangi tebamanyi buyinza era tebamanyi mugaso lwaki abantu bandi tukyusizza obuyinza. Obuvunaanyizibwa bwo mu people power nga coordinator wa Kampala bwe buliwa bwawukana butya coordinator wa people power ate mu side eryenda nga gwe coordinator wa NUP mu Kampala? Ekisookera ddala mbadde nkyamalayo nga people power. Ekyokusatu kwe kulaba nti tukwanyaganya abantu abava mu ndowooza ez'enjawulo nga people power n'ebibiina ebyaki bano bonna bannambale ba DP badde munapo si na people power oba mu people power omukulu ambuuziza the two ambuuziza people power ne no. So obuvunaanyizibwa bwaffe kwe kulaba nga tukwanyaganya n'okwogereza n'okutereza ebyo ebisobye n'okugyawo allegations ng'ezo nti bano balwana kino bano balwana bwe bukulembeze okulambika n'okutereza. So ndi mu kutunula wano bwe tuba nga tulina DP tulina ogezaako gamba nti twagala people power tujja kukwata abakulembeze ku bibiina by'obufuzi eby'enjawulo. Obuvunaanyizibwa bwo bwe ndowooza nti nga coordinator kwe kulaba nga abantu basika okubayingiza mu NUP. Ntunuulira omukulu nga tutuziza wali owa UPC owa DP owa FDC ayina okubakwanaganya ye coordinator wa people power ate coordinator wa NUP. Favors zino onooleta otya Nambale okukkiririzaamu nti gw'olonze ye mutuufu era ojja kuleka otya owo wa NUP ate nga yegwe coordinator wa NUP naddala ate nga oli coordinator wa people power? Twa nti awo ebintu byegasse. Ekisookera ddala bwe tuba tugenze mu kago wabaawo panels ez'enjawulo eziteekebwawo. Panels ez'enjawulo bwe tuba twegasse nga twegasse okuva ku bwa president zireetebwa representation okuva mu biki mu bibiina byonna nti bwe muba mutuula decision making tekolebwa muntu ki omu. Bwe muba for example mu Kampala panels ebibiina bibeera represented mwena ne mukola committee ne mukola decision egenda mu maaso. Kale ngenda kusaba mukulu ebigambo ebisembereyo ddala nsuubira tujja kuba tuddamu nja kubafunira babiri tuddemu simanyi oba wiiki ejja bwe bamukkiriza tujja kusobola okudda nga tulina obudde obumala tusobola twogera ku nsonga zino chairman ebigambo ebisembereyo kubasibulako nga maliza nange kale ojja kudda okusooka njagala kutegeeza muganda wange Semugoma ne ttiimu ye nti tuconcentratinge ku mulabe omu as a team. Ekibaddewo ekikulu mu bintu bino kwe kwawula forces of change zitandike zeekube zokka. Era bw'otunuulira ebiri mu Kampala omanyi eno ye point esookerwako ebyobufuzi Kampala. Semugomba gy'atwala nange gyenkola ki gyentwala. Confusion gye tuli mu kuteeka mu bantu egenda tuleetera ebizibu bingi as we forces of change. Musaba atule ne ttiimu ye transition tebeera bwetyo era tebagizimba bwe batyo. Senga twabeera involved nga bagenda okukola decision nti bagenda kukola ekibiina we would advise accordingly
bayinawo Museveni yali badde takyebaka nina mutunuulidde ku TV gye Kasubi nga taddeko ne weight ate abaali aba DP abeegasse ku naapu ate bo be bakozi kubanga balaba obulumi bwe balimu okuva mu kibiina kyabwe bagende mu ngeri ey'okukakibwa okwegatta kuki mbadde ndaba ababaka ba parliament bangi nnyo nga bonna ba people power naye nga balina gye bakola ki gye bava olwaleero buli mubaka agamba ngende oba sikola ki oba sigenda they are now challenged luli twabadde force ya house emu eya people power fenna nga tuwagira Kyagulanyi naye ba schemers ab'ebyobufuzi ne bateekawo olutindo olwawula side emu neki n'endala and it is now a clear line drawn nti people power ebadde emu kati yagenzeeko nuupu you either people power stroke nuupu oba DP stroke people power kati force buli kifo zifuuse meka biri njagala muganda wange ono aludde mu politics and I respect him yebuuze kitugattako nga force ya Kyagulanyi oba kigitoolako tutegeeraganye but we as democrats tusigaza ekigambo kyaffe nti ku kifo ky'obwa president tuyimirira na Kyagulanyi ng'omuntu naye ku bifo byonna ebirala ogenda kwesanga nga tusitaddewo force erwanira okulaba nti kati tutuukiriza eri ennono ya multi-party dispensation nti twagala mungi kugenda nagwo because the winner must take it what all biri ebyokugamba nti president fenna tugamba Kyagulanyi ng'omuntu and we shall do whatever we can okulanga Kyagulanyi tuprotecting obuki obululu bwe ono akimanyi bulungi nti tebalina na money power ekuuma kalulu it is us the DP because you need us. You need us. It is us who are going to protect your dear reforms. Okay. Ne FDC emazemu opposition emyaka 2. Obabuza dear reforms ziziriwa. Buzo ono basi yakunganyiza besije. Because we are doing it on behalf of opposition. Opposition tuyino sigalanga to it is not late. Tudemu mangu tutule. Tumanye nti wano twekubye wano tuterezemu. Before it is too late. But people are fighting for positions. Tebafudde ku struggle eriemu tusibule njagala kwebaza management ya Fresh TV nkubira omulanga abana democrats bonna abatanaba kukomyawo return za form za kibiina obudde tulina butono we want to let other people go in the field but andiko okunoonya akalulu buli kifo kyonna tugenda kuteekawo candidate ekyo nkiddamu ne Ssemugoma mugenda mutyawo candidate of course Ssemugoma ono is an alliance with DP. Wanup. Oh, no, alliance in the Democratic Party. Have you seen me fielding any candidate in your position? Ssemugoma tanda wanika ko kadi yanu. Sina mulaba ko kubala siwanu. I am the people power. Tanda wanika ko kadi yanu. This one is in alliance with us. Okay. So, tuizo kuva no nga agambye chairman Nkomawo. I know very many people bayina gye balazi. Naye bali mukubo bakola ki bakoma. That is why for tugamba ndi ffe tuli kiwawaatiro kya nkoko kamunye bwejja mu bbanga okulya obwana bwo tulina bukwata tubuvumbe kamunyereme bukola ki kubulya naye akagenze ne kamunye olekana nti ba bwe kagwa n'osigaza wakiri omulambo n'osiika kyekisinga obulungi for Ssemugoma we know as Democrats akyali waffe ate tumulinze ne bwana abagenze eri gyabulidde akomawo kale era ogenda it will be recorded in history amaanyi g'abantu agagenda okujja emisinde nga bakomawo okuyingira kifuba mu DP ogenda galaba wano mu kufuluma bagenze chairman wa DP ate Kampala. Okay, mukulu Ssemugoma naye bigambo by'Sebeda neyanze ekisooka nebaza mugana enambale yes chairman wa Democratic Party Kampala district nti ekigambo kyasembyeyo okwogera nti bonna bakkiriza fenna tukkiriza kuba president tuli kuki ekigambo ekyo senga kigumira bulungi nnyo mu Democratic Party nine essuubi nti ebisigadde byangu senga tukkiriziganya ku ntebe y'obwa president tewali kisobola kutulema kukkiriziganya ku bifo biki bwe tugatta obuwagizi ffenna
ku kifo ky'obwa president amabega wa president Robert Kyagulanyi Ssentamu ebisigadde tugenda kwegattira mu People Power Alliance tujje nga buli wamu tuleta candidate ki era nange ennyongero kikubiriza nti tetukoowa sentiments zireke tutabula nga bannabyabufuzi tuleke kubeera passionate tuleke kufuna birowoozo kweyagaliza kusinga bannayuganda tukkirize twongere okwekumakuma era tubayita nti buli munnabyabufuzi yenna ajje twegattire mu kisinde kya People Power bannabyabufuzi mwenna abakkiriza mu NOP mujje mujoyininge ekibiina kya NOP nti bwe twegatta omulabe waffe ali omu era nkubiriza bannayuganda nti bulya gwe balaba nga avudde ku mulamwa bamukubenga omusota kubanga aba avudde ku kigendererwa kyabaki kyabannayuganda ekigendererwa kyaffe obuzibu bwaffe ye President Museveni yenna akyogera abawa People Power so nga mmaliriza ssebo neyanziza we bali nnyo tukyaza era ntumira aba Kampala Central Division constituency yange era division mwenva bonna emirimu gye bakola okulaba nti ekifo kya meya wa Kampala Central Division tukitwala okukizza okukinunula okukijja mu buwambe omanyi wali aliyo batugambye nti tebanakuteekako omuntu naye aliyo wa DP aliyo wa independent omukulu Sserunjoji omukulu Charles Sserunjoji Musoke wa independent yaliyo tulowooza nti ku luno ekifo ekyo tugenda kizza mikono muganda wange ndo Charles Sserunjoji Musoke kankwesa akadakiika kamusandi kyogeddeko naye erinnya olyogerere lijjira nze namuleeta mukujja kwe nze nali campaign manager netumuleeta ku babu namukuba netumuza ku Bugombolola Charles Sserunjoji Musoke mukumuleeta abantu bangi beebuuza lwaki Ssemugoma azze ate lwaki azze kikeerezi nze mbadde mu NOP nga ndi field commander okumulamu mulala anjagala akayisewo tujja kudda tutandikira kiwandike tujja kutandikira tujja kutandikira neba na Kampala Central munatulanga ddala kuba meya wa Kampala Central nze njagala abantu bamanye tujja kudda tujja kutandikira nti Democratic Party yo egenda kubeerawo neera toyanzege mukwano gwange omuli tosobola kusooka njja kwebaza gwatulabye tutusomye messages ku lwakadde but next time I think abakama bange bajja kukwata obudde tusobole okuba tufuna akaseera kamala naawe munakampala okube ku ssimu osobole okuba nga ate obuuza ekibuuzo bokwongereza ku ebyo ebinaaba ate byogeddwa kankusibulire wano njagala kukwebaza program nyingi zigenda okuba teziddako ekitu ky'ebyemizannyo sawa 5 mpaka sawa 6 n'omusumba twajja kubeera sawa 6 mpaka sawa 8 so tova ku Fresh TV n'ebira bingi nnyo bijja kubanga ate bijja koze no mumbejja Helena abagenyi bange omukulu na Nambale ate n'omukulu Ssemugoma bwetu tubadde olunaku olwaleero mbadde ne Robert abadde mu control room wamu n'omukulu Hamza ku kamera nze niwe Jovan twagana olunaku olw'enkya mbeere bulungi so